tortures people for fun and kills people for fun. He himself confessed to killing 24 of my friends, and he said publicly that he was looking for me to make sure I am the 25th dead body. First and foremost, I am not going to negotiate my freedom. My freedom must be guaranteed. I was assisted and I was able to escape the country through one of the big countries that I will not mention. I intend to go back to my country. My fight is in Uganda. My work is in Uganda. And my citizenship is in Uganda. I'm a Ugandan and I have to go back to my country. However, I am supposed to be in Uganda as a free citizen, not as a person who must beg for my freedom. Waliwo enteeseganya z'okuddako Honorable Kyagulanyi mu Gwokutaano agenda kudda mu kulayira kwa Kaggo. Simanyi oba abatemu n'abavuddewo abaali bagala omutta. Mukkirize nze siina buzibu naye kudda kwe. Naye next time tayogeranga by'atasobola kukola. Well, ekya security okuva mu maka ge leero kitegeeza ki? Abantu balina okuyoyootawo. Omukulembeze w'abantu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ayogeddeko n'omukutu gw'amawulire ogwa France 24. Egimu ku egyo emikutu gy'amawulire egikyaza bannabyabufuzi okwetooloola ensi yonna. Mu bubaka bwe, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agambye nti talina gwagenda kuteesa naye ku nsonga y'obukulembeze bw'eggwanga lino erya Uganda, kubanga amanyi bulungi omukulembeze bannayuganda gwe bagenda maaso n'okubeera nga beetaaga. Ku nsonga y'okubeera nga adda mu ggwanga lye, agamba nti eggwanga agenda kubeera nga aliddamu akole emirimu gye nga munnabyabufuzi era akole n'emirimu emirala. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yasinzidde mu kitundu ekya Washington DC n'ayiwa olunyata oba n'alabisa omukutu ogw'amawulire ogwa NBS Television ng'agamba nti guno omukutu gwakozesebwa mu kubeera nga guproducinga fake results mu kalulu ke tuvaamu aka bonna akabaddewo omwaka ogwa 2026 era agamba nti omukutu guno guliko ne propaganda gwe gugenda maaso n'okubeera nga gukozesa mu kubeera nga gulaga ku ngeri gy'agenda okubeera nga akomawo munda mu ggwanga lino erya Uganda byonna atugenda kubeera nga tubyetegereza. Mu ngeri y'emu waliwo amawulire agatali malungi, waliwo abasimattuse okubeera nga bafiira mu nnyumba oluvannyuma lw'omugoba w'emmotoka abadde avugisa ekimama bwe mulemeredde bw'atyo n'asaabala ennyumba. Byonna atugenda kubeera nga tubyetegereza mukwano gwange. Ate era mu ngeri y'emu poliisi y'eggwanga lino erya Uganda evuddeyo n'egenda maaso n'okubeera nga etegeeza nti singa banaakwata essomero erigenda maaso n'okubeera nga livugira abayizi ku loole, bagenda kubeera nga bakwata abo bonna abalikulira babakwate baliggalire. Kino nno akituusewo oluvannyuma lw'obubenje obubiri obwaviiriddeko abaana okukosebwa nga n'abalala babaviiriddeko okubeera nga bava mu bulamu bw'ensi eno. So nga ate mu ngeri y'emu poliisi mu bitundu eby'ennateete ekutte omukyala ow'emyaka 34 amanyikiddwako nga Nankunda Esther n'emuggalira lwa kutuusa bulabe n'okwokya omwana wa mujja we ow'emyaka 10 ng'amulanga okubba ensimbi eziwerako ddala emitwalo 10. Byonna atugenda kubeera nga tubyetegereza. Mu ngeri y'emu gavumenti ya kuno eya Uganda esobodde okubeera nga eteekawo obulindo bw'ensimbi obuwerako ddala obuwumbi 422 nga bagamba nti bagenda kubeera nga bazikozesa kugula ennyonyi empya eziwerako ddala 10, bwe batyo bakendeeze ku kusazaamuko flight okuvaako wano munda mu ggwanga erya Uganda n'emitala w'amayanja yonna gye babadde nga bagenda. Mu ngeri y'emu obubbi bwo bukyeyongerera ddala wano munda mu ggwanga erya Uganda. Nazzi kuno twakula tumanyi nti ababbi babba balina eyo gye beekwese sinakindi nga basooka kuleka muntu n'avaawo ne balyoka babba. Kale nno atukuleetedde akatambi k'omwami ono nno yalabise lwatu yagenzeko ku stationary emu wabula ayina engeri gye yabbye omusajja ono mu space ya dakiika 2 yabadde yamaze dda okubeera nga amubba. Kale nno tugenda kwoleka akatambi
oyinza okuba oli awo n'olengera omuntu gw'omanyi byonna atugenda kubeera nga tubyetegereza olunaku luno olwaleero mukwano gwange. Nzikiriza nkole katono nnyo bwe nti then nkomewo ate tweyongereyo mukwano gwange. DPTV Uganda, Dawn People Television. Bakadde olwedde era be batulimu kubira ddala eri waggulu bakadde kati tebeetagisa mu kiise kati mu paalamenti lwaki balonda abakiikirira abakadde. Bakadde olwedde era be batulimu kubira ddala eri waggulu bakadde kati tebeetagisa mu kiise kati mu paalamenti lwaki balonda Kale yoyo Sheikh Kiti nga yeebuuza lwaki mu paalamenti ya Uganda ate kaakati balonderayo abakiikirira abakadde nga waliwo n'omukulu. Enewe byabadde bigambo bya Sheikh Kiti nkwanirizaako ku mukutu ogw'omuntu wa bulijjo. Eno ye DPTV Uganda atubeera twatuuse dda n'amawulire nga begalabise wano munda mu ggwanga erya Uganda n'emitala w'amayanja nga bulijjo. I'm always your boy Morgan Keys 256 official, CEO Kadalu content creator, the Ruwero's finest. Mba nakalidde dda okubeera nga nkutuusaako ensonga zonna nga bwe zirabise munda mu ggwanga lino oboolyawo n'emitala w'amayanja. Gwe wenna atwegasseeko olunaku olwaleero agenda kusaba mu buwombeefu obw'ekitalo, agenda maaso n'okubeera nga osubscribinga bwe tuzze tambula naawe, agenda maaso n'okubeera nga otuweera video yaffe eno like mukwano gwange. Kale nno atugenda kubeera nga twetoolola mu nsonga nnyingi nnyo wano munda mu ggwanga erya Uganda. Butereevu wenjagala njagala tutandikireko mu kibiina ekya National Unity Platform nga bwe twakutegeezezzaako olunaku olw'eggulo nti omu ku mwogezi w'akakiiko kano ak'ebyokulonda aka EMC amanyikiddwako nga John Mary Sebuufu yagenze maaso n'okubeera nga ayimbulwa ku kakalu ka kkooti, era kkooti n'emulagira adde ewaka alye butaala. Era abakulembeze b'ekibiina ekya National Unity Platform baliko omukolo gwe bamutegekedde okumukulisa akulike ekkomera mukwano gwange. Era omukolo guno gwetabiddwako abakulembeze okuvaako mu kibiina ekya National Unity Platform. Mwakulembeddwamu Leader of Opposition Joel Ssenyonyi, mwabaddemu Nubian Lee n'abakulembeze abalala. Kale nno omukolo guno gwabadde mu bitundu ebya Kyanja Kulambiro gye gwagenze maaso n'okubeera nga ate guyindira. Twebaze Mukama, tuyimirire. Ayi Katonda omuyinza buli kantu, gwe ayita mugaati kuno ogw'obulamu, abaweereza abo n'obazzaamu obulamu n'amaanyi, gwe ow'ekisa tukwegayiridde tuwe okugenda nga tweyongera mu kusuubira ne mu kwagala. Tukisabye nga tuta mu Kristo Mukama waffe. Bannange mwebale okwetaba obulungi mu kitambiro kino eky'okwebaza, ate naddala bannabyabufuzi mwebale ddala. Ennaku zino mufuuse baddiini. Kale embeera bwetyo bwe yabadde wali eri mu maka ga John Mary Sebuufu, akawungeezi akayise mukulikireeyo nnyini ddala mikwano gyaffe akwoteeka n'abakulembeze baffe. Wabula bwe mba nga nkuggyeko awo njagala ate nkutwale mu mboozi ey'omukyala oyo, omukyala Kaggwe Nsonyi. Era we tutuukidde okukola emboozi eno nga poliisi ya Uganda yamukutte n'emuggalira, era nga information gye tulina eraga nti omukazi akwatiddwa lwa kwokya mwana wa mujja we mu bitundu eby'e Nateete. Era emboozi eno etambula bweti nti poliisi ey'e Nateete ekutte omukyala ow'emyaka 34 Nankunda Esther lwa kutuusa bulabe na kwokya mwana wa mujja we ow'emyaka 10 ng'amulanga lwa kubba ensimbi eziwerako ddala emitwalo 10. Kale nno omwana ono abadde asoma ekibiina ekyokuna, osobola okukiyita ekibiina ekya P4. Wabula yasigala ne maama we omuto Nankunda oluvannyuma lwa nnyina amuzaala
okugenda okukola mu ggwanga erya Saudi Arabia oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya nebba oba kitaawe w'omwana. Kale nno era information eraga nti maama w'omwana ono yamuleka, wabula yamuleka wa taata we, ye maama w'omwana ono n'agenda mu ggwanga erya Saudi akyuse obulamu bw'ensi, wabula taata we yasalawo okubeera nga awasa omukyalo ono amanyikiddwako nga Nankunda, n'addira maama w'omwana oli mu bigere. Era kigambibwa nti ku lunaku olwa Idi ng'ennaku z'omwezi 20 omwezi ogwokusatu mu mwaka 2026 ku ssaawa zaalinga 11 ez'akawungeezi, Nankunda Esther yakoleza akaveera oluvannyuma n'atandika okutonnyeza ku ngalo z'omwana ono n'okutuusa bwe zaasiridde. Sisobodde kubeera nga nkufunira bifaananyi bino lwa nsonga nti birabika bubi YouTube eyinza okuggyayo vidiyo eno, wabula baliraanwa bawulidde okukaaba kw'omwana ono era badduukiridde okubeera nga bamutaasa okuva mu ngalo z'omukyalo ono era ne bamutwala mu ddwaliro okusobola okubeera nga afuna obujjanjabi obw'amangu. Oluvannyuma ne bayita poliisi eyakutte Nankunda, era mu kiseera kino Nankunda akyagaliddwa ku poliisi wali e Nateete nga okunoonyereza bwe kugenda mu maaso okusobola okubeera nga bafuna obujulizi obunywevu. Poliisi egamba nti Nankunda agenda kubeera nga atwalibwa mu mbuga z'amateeka olwo nno avunaanibwe ogw'okutulugunya n'okutuusaako omwana ebisago eby'amaanyi ekiyinza n'okubeera nga kimulwaza ebbanga eddene ssaako n'okumuleka n'ebiwundu olwo nno ne bitagenda mu maaso na kubeera nga bemuvaako. Yeeyo emboozi omukyalo ono ndowooza poliisi bw'ebanga ekoze okunoonyereza okw'ekikugu esobola okubeera nga emukwata n'emuggalira. Nga tukyali mu buufu bwe bumu w'obumenyi bw'amateeka, waliwo akatambi akalabise nga waliwo omwami eyagenzeeko ku stationary emu okumuprintingira ebintu eby'enjawulo, era okusinziira mu maloboozi agamba nti aliko gye yabadde avudde naye ebintu bye bamuprintingidde yabadde tugamba teyabitegedde bulungi, n'agenda awalala abiprintingireko. Wabula akatambi kano kengenda okubeera nga nkulaga kakwoleka omwami eyakutte ekyuma ekimu ekikozesebwa mu kubeera nga baprintinga n'akiteeka mu nsawo, wabula byonna abikola nga tewayiseewo yadde space ey'eddakiika 5. Mu space ya dakiika nga 3 zokka yabadde amaze okubeera nga abba omwami ono. Kale nno okusinziira ku bayina gundi eno bagamba nti singa oba omanyi omwami ono ogenda kubeera nga obatuukirira mu nnamba ze ngenda okubeera nga nkusomera. Njagala weetegereze mu kaseera kano wagenda nti yakutte empapula ze baamuwadde n'azikwata n'aziwummuza bw'ati ku kyuma, wabula olwavuddewo yagenze na kyuma kirambirira, era kankulage embeera nga bwe yabadde. Up and down.
bijanga byewunze kasoko kumye nga bigira side bbiri naye we bivaayo then tugende kukira then kasoko kumye wawana oba gwe newe ngende omukimoja kiteebiga just oli abitulumisa bibaddewo ebiti naye nga number one eri wano. Alright, keka akatambi mukwano gwange akogenze maaso n'okubeera nga olaba nti omwami ono bamuwadde empapula wabula bwe yaziwummuza ku kyuma yagenze nakyo so kakati nno mwe mwenna abakolera mu office omuntu bw'ajja genda maaso n'okubeera nga tomuwa gaapu yonna oba tomuwa mwagaanya gubeera nga akubbako kyuma kyonna mukwano gwange. So eyo nno nayo njagala tugende maaso n'okubeera nga tuvaayo atugende mu mboozi ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo omwagalwa w'abangi. Ekiro ekikeesezza olunaku luno olwaleero omwagalwa w'abangi His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ayogeddeko n'omukutu gw'amawulire ogumanyikiddwako nga France 24 era nga muno asobodde okubeera nga attaanya ensonga ez'enjawulo z'ogenda okubeera nga owulira mukwano gwange. Ku bimu ku ebyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu byagenze maaso n'okubeera nga akoonyeeko, agambye anti wano munda mu ggwanga erya Uganda yafulumawo era nga bulijjo bwakyogera nti yayambibwako abakuumaddembe okuvako wano mu kitongole eky'eggwanga lino erya Uganda batasobola genda maaso na kubeera nga ayatuukiriza era agamba nti yasobola okubeera nga afuluma eggwanga n'ayita ne mu mawanga era erimu ku ggwanga lye yafulumiramu ggwanga ddene nnyo era nalyo tasobola genda maaso na kubeera nga nalyo alyatuukiriza era agamba nti mu kufuluma kwe wano munda mu ggwanga erya Uganda baali bamusibako wano munda mu ggwanga erya Uganda wabula agamba nti ku mulundi guno kyali kisusse era nga n'obulamu bwe bwali mu matigga lwansonga nti baali bamwewerera era nga omuntu eyali amwewerera teyali mulala wabula nga yali General Muhoozi Akaine Lugaba. Agamba nti General Muhoozi yasuubiza okubeera nga atta era yatta era agamba nti ku miwendo yagamba nti omuntu yagamba nti bakatta abantu abawerako ddala 24 era nga omuntu owa25 yali alina kuba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. His Excellency yayongeddeyo n'agamba nti yasobola okubeera nga asuubiza okuwamba era n'awamba era His Excellency n'ayongerayo yagamba nti yagamba nti yasuubiza okulumba amaka ge era kyatuukira amaka yagalumba kwoteeka n'okubeera nga akosa mukyala we. Kale nno n'agamba nti okumountinga road blocks mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo kino nno nakyo kyamuwaliriza okubeera nga afuluma munda mu ggwanga erya Uganda era His Excellency n'atujjukiza n'okubeera nga baalumba amaka ge yali omuyambi we amanyikiddwako nga Don Sheriff n'okutuusa akaseera kano nga mukyala we tannaba kubeera nga alabwako wantu wonna newankubadde okumutwala mu kkooti yonna wano munda mu ggwanga erya Uganda. Kale nno n'agamba nti bino byonna General Muhoozi kyakola kyekiri ekintu oba osobola kukiyita obwa unprofessional ng'akola omulimu gwe ogw'amagye. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bamubuuzizza nti oba embase y'eggwanga erya America yamuyambako mu kubeera nga afuluma era His Excellency mu kuddamu kwe yagambye nti akaseera kano tasobola kubeera nga addamu oba n'ayogera muntu ki eyamuyamba okubeera nga ava munda mu ggwanga erya Uganda wabula kye balina okubeera nga bamanya nti yafuluma ate era mu kaseera kano ali butereevu oba nga akaseera kano mulamu teke. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yabuuziddwa oba nga anaakomawo wano munda mu ggwanga erya Uganda n'agamba nti ddala kituufu ŋŋenda kubeera nga nkomawo mu kaseera mpaawo kaaga lwansonga nti emirimu gyange giri munda mu ggwanga erya Uganda kugamba n'obutuuze bwange buli munda mu ggwanga erya Uganda n'abantu bange bali munda mu ggwanga erya Uganda nkyalina okubeera nga nwana wamu nabo. His Excellency yabuuziddwa oba nga anaddamu okuvuganya ku ntebe y'eggwanga ennene eya Uganda oba nga anaddamu oba nga akyayagala n'okubeera nga akulembera eggwanga erya Uganda. N'agamba nti yalondebwa emirundi 2 okusobola okubeera nga akulembera bannayuganda wabula nga regime yasobola okubeera nga emubbako obuwanguzi bwe. Kale nno interview eno yabadde mpanvu era nga njagala naawe njikuweeko mukwano gwange
ogende maaso n'okubeera nga ogyewulirako mu kaseera akano. Are protected. Their lives and families, to house me, to feed me, and to clothe me, and to accommodate me. But most importantly, I had assistance from security people that I will not mention from within the regime who are not in agreement with the way our country is being run. Most importantly, the way our military is being run by the son of the current president. So I was assisted and I was able to escape the country through one of the big countries that I will not mention. You've been arrested before. I mean, you've been in trouble, if I may use the expression, with the regime before. Why did you feel that this time you needed to flee? I mean, do you think they were after you, not only to capture you, but also possibly to kill you? Yes, I was. I've been arrested before. I've been tortured before, but this time it was explicit. In the past, the people that were in charge of the military, yes, they were brutal. As arrogant and as murderous as General Museveni's son. This time, the person who is in charge is known for brutality. He tortures people for fun and kills people for fun. He himself confessed to killing 24 of my friends, and he said publicly that he was looking for me to make sure I am the 25th dead body. He has threatened to kill before, and he has done it. He has threatened to capture our people, and he has done it. He threatened to raid my house, and he did it. Beat up my wife, and she ended up in hospital. So when he threatened to kill me, I knew that my death was imminent. And indeed, there were very many roadblocks mounted all over the country looking for me. There were many raids on the officials of my party, the members of parliament, and even my personal assistant. His house was raided and his wife was abducted. Up to now, the wife of Sheriff Naja, my personal assistant, is missing. She was picked up from the military, from the house by the military, and this was on camera. And up to now, she has not been seen again. General Muhoozi Kainerugaba, who you've mentioned repeatedly on social media, he accused you actually of fleeing to the United States already back in January, and that you're actually spending your time having a good time in the United States. What is your response to those allegations? Well, I hope that the words of Muhoozi Kainerugaba, who is the head of our military, show the image of what our military is like. First of all, I'm confident to communicate that the military is not as professional as it's supposed to be. He said that I was 1 year on January 30th. He said that I was in America, but then he was looking for me. He raided my house later, and he has been raiding people. The things that he does and the things that he says, that is supposed to communicate to the world what our military is like in Uganda. He's also accused the United States of helping you get out of Uganda. Is that true? Did the U.S. help you get out? And does this explain why you're now in Washington? I will not name the people that helped me get out of Uganda. But the most important thing is that I am out of Uganda. But the same person has accused many countries. He has threatened to capture Kenya. He has he has threatened to capture Sudan, and he has actually come out to proudly boast for murdering people in South Sudan. So this is a person that will attack anybody at leisure. Do you feel still under threat, even far away from Uganda? I mean, do you think there are threats on your life, or because you're across the Atlantic, you are protected? I am still under threat. I am aware that I'm being followed. And, in Uganda, history shows that many dissidents have left the country and have been followed and hurt, harmed, or even killed from very far away from home. I am still under threat. However, at least I know that I can communicate in the tentative. I can be able to speak to the world. Right. What are you waiting for? There is also talk that U.S. Ambassador to Uganda, William Popp, is brokering an agreement with President Museveni that would allow your safe return and your party, the National Unity Platform, to be recognized as a legitimate political party. Are there such talks underway to help you get back and help your party re-become a normal political party? First and foremost,
We don't need any negotiation for our political party to be recognized. The law is not to be negotiated. The law is a law, and according to the law in Uganda and internationally, we are a legitimate political party. We have never been disagreeable to dialogue. We are for dialogue, but we don't believe in transactional dialogue. We believe in constructive and principled dialogue. First and foremost, I am not going to negotiate my freedom. My freedom must be guaranteed. But do you think that there are conditions under which you could go back to Uganda despite the antagonism you mentioned with the regime and especially the son of the president? Absolutely. I intend to go back to my country. My fight is in Uganda. My work is in Uganda. And my citizenship is in Uganda. I'm a Ugandan and I have to go back to my country. However, I am supposed to be in Uganda as a free citizen, not as a person who must beg for my freedom. Are you calling for sanctions against the regime by the United States, by Europe, or given that there have been strong backers of Museveni in the past, you don't think that's realistic at all? Clearly, I am calling for sanctions, not only from the United States or Europe, but all believers in democracy, all believers in human rights, and all believers in the rule of law. These are values that bring us together as citizens of the world, as the international community. For democracies to be seen to work or cooperate with non-dictatorship, that is an embarrassment, that is an indictment to their legitimacy. So we are calling for sanctions against those that violate human rights, most importantly Museveni, his son, and all the officials that subvert democracy and the rule of law and abuse rights. I know that Uganda depends so much on foreign aid, and we have constantly been saying that that aid should be tied to values, should be tied to democracy. It should be conditioned to democracy, the rule of law, and respect for human rights. As a conclusion, Bobby Wine, do you still want to be president of Uganda, or have those past experiences, especially this last one, indicated you that it's maybe not something you want to pursue? Well, I have been elected president of Uganda twice. I've been elected president of Uganda twice. However, what is important to me is not me as an individual to be president. It's not about me. It is about freedom for our country. It's about the restoration of democracy for Uganda. It's about the respect of the rule of law and ensuring that all Ugandans enjoy their human rights and live in their country as full humans, whether I'm president or not. So I've said it again and I say it right here on France 20. Okay, yoyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ate obubaka bwe yayogeddeko eri omukutu gw'amawulire ogumanyikiddwako nga France 24. Then enkya ya leero akedde kubeera nga ateekayo obubaka obwo ku mukutu gwe ogwa X. NBS oba osobola giyita omukutu ogwa Nile Post gwagambye nti exclusive government and NUP in talks over Bobi Wine's dignified and secure return. Kale nga kyegwabadde gutegeeza nti gavumenti ya kuno n'ekibiina ekya National Unity Platform kiri mu njogerezeganya nga biri mu njogerezeganya nti His Excellency nga baagala akomewo bulungi nga secure. Then omukulembeze agambye nti how can my rights and dignity be a subject of negotiation? N'ateekako akabuuza n'agamba nti NBS is just a peddler of fake results, fake narratives neyeewuunya. N'agamba nti my return to my home country is a right and I will soon return back to Uganda and the regime can do whatever they want. N'agamba nti standing against Museveni and beating him is only a crime in the eyes of NBS, not in the eyes of the law. Kale no kyabadde agezaako okutegeeza nti okudda munda mu ggwanga lye talina musango gwonna kubanga ddembe lye erimuweebwa ye nga munnansi. Agamba nti mu kaseera konna ajja kubeera nga akomawo. Agamba nti okuvuganya Mwami Museveni ne mukuba akalulu kale nno tekyawoomera mukutu guno ogwa NBS, era ng'agamba nti gwe musango gwokka gwe balaba NBS gweyinza okubeera nga enzigulako. Kale nno nga bonogamba nti NBS ennaku zino obadde oli awo abantu abasinga babadde bagamba
nti ekyaza nnyo abantu nga emiramwa gyonna Kyagulanyi, where is Kyagulanyi? Kyagulanyi tetumunoonya, Kyagulanyi tumunoonya, teri amunoonya. Era nga n'olunaku olw'eggulo oba akawungezi k'olunaku olw'eggulo Mubaraka Munyagwa bamubuuzizza era nga asinziira ku mukutu ogwo gwennyini ne bamubuuza eby'amagye okuva mu maka ga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, era response ye yabadde bweti. Honorable Mubarak Munyagwa, latest development ko deployment ebadde wa Honorable Kyagulanyi ebbanga lino lyonna leero finally bavuddewo and government ekikakasizza era netutegeeza that they were there for protection. You see, kungu abatula bambalamusiza naye muganda wange kungu nze nkunyonyola ki ekiriwo n'ekineewuunyisa okubanga eyo debate ekyaliwo nakugamba Honorable Kyagulanyi okuva akalulu ekaggwa waliwo script eki mu Uganda mu Luganda ebigobererwa ebirina okukolebwa ng'eringa omuntu w'onoozanya firimu ng'ebirina okukolebwa okuva akalulu ekalangirirwa paka okulayira nga kuwedde. Amaka galina okuyooyootebwa kubanga alina okukomawo ng'okulayira kaggwa tagenda kukomawo ky'ogamba tonawulirayo nti wali enteesaganya z'okukomawo kwe. Walina okuyooyootebwa. Sirikale badde balinyirira omuddo baveewo, omuddo gufukirirwa amazzi gutukule gumere gusaayibwe. Enteesaganya zigenda maaso zigenda luddawa? Waliwo enteesaganya z'okudda kwa Honorable Kyagulanyi mu Gwokutaano agenda kudda mu kulayira kwa Kaggwa. Simanyi oba abatemu bana abavuddewo abaali bagala omutta. Mukkirize nze siina buzibu naye kudda kwe naye next time tayogera nga byatasobola kukola. Well, ekya security okuva mu maka ge leero kitegeeza ki? Anti balina okuyooyootawo kubanga yonna yali paati ya script. Genda ofuuke gwe bayiga odduke naye nga n'abakuyiga balina okubawakaawo nga weebali. Kati omulimu gwonna gugenze guggwa. Kati ekiddako madda ga mukulu. Bajja kugamba abadde ajja n'atuuka ku bbiri n'abuuka mu ngeri ya rabadaba style n'alinya kolansi poliisi emukutte mututte. Yoyo Mubaraka Munyagwa mugaati gwa bbata era nga ebigambo bya His Excellency byenkugambye agambye nti guno omukutu ogwa NBS guno tegubeewuunyisa nnyo, guno just gukolera basajja, gukolera regime. Gwa ate tolaba nti ne results eziri fake be basokanga okusoka okuziprintinga out then ne balyoka basomanga ezaabwe naye nga kinajjukirwa nti wakati mu buswavu obutagambika omufuzi wa kuno mu bukambwe mu buzibu olunaku olw'ejjo yalagidde mutabani we bajje amagye gonna ge baali bateeka ewa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era bamuke ekifo ekyo. Kale no amaka ga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olw'ejjo ab'ebyokwerinda baavuddeyo nga ekyali kyabatwalayo oba oliawo kyabalemeredde anti baali balowooza nti omusajja bamulina mu 5 bamusibiddeyo wabula kyababuuseeko nga omuntu gwe baali balowooza nti bamusibiddeyo ate nga agenda maaso na kubeera nga atalaaga mitala w'amayanja. Kale no byebyo mukwano gwange byenjagala okubeera nga ate nkutuusaako eyo nno bwe mbanga nvuddeko awo waliwo amawulire agatali malungi ge nakutegeezezzaako nga bwe wabaddewo fuso eyalemeredde omugoba waayo bwetyo ne yeesogga ennyumba y'omutuuze. Kale nno abantu ababadde mu katundu ako baasimattuse kye tusobola okuyita okufa era nga mu kaseera kano njagala nsooke ate nkulage ku mbeera nga bwe yabadde. Waffe mulabe kituse ewaffe kino sikirabanga. Omusajja ayingidde mu nnyumba ya neighbor waffe bannange tuwonye ffe abaddiridde n'ennyumba ffe be mulaba. Kalina agiyingiddemu maamazi agiyingiddemu addusi yonna eweddewo ennyumba bannange. Maama mukazi wattu awedde.
tufudde Katona tutomera awunze musajja wattu. Katona tutomera wali awunze twamunenya. Mulamu. Mulamu naye awunze. Bana nyini motoka yagenda kigwako. Webange badde siye. Simaye mabega kuliko number plate. Number plate yino banange. Mfuse muna mawuliro wa muluyita luto. Mama. Kale yeyo embeera bwe yabadde mukwano gwange then bwe mbanga nkujjeeko awo anzikiriza ate nkutwaleko gavumenti ya kuno eyeggwanga erya Uganda era nga okusinziira ku information eriwo gye njagala okubeera nga nkutegeezaako eraga butereevu nnyo anti the government has secured billions bina 22 to buy new planes for Uganda Airlines as a part of efforts to improve its operation. Eranga nga bwe nkutegeezezza anti gavumenti ya kuno eya Uganda esobodde okubeera nga eteekayo obuwumbi bwa kuno 422 mbukugula nnyonyi mpya kuyambako ekitongole ekya Uganda Airlines kusobola kubeera nga kikakkalabya emirimu gyakyo ate mu butuufu bwakyo nga tekibuliddwa nsimbi n'ebyo ebyokusazaasazangamu flight z'abantu nga balina gye balaga bagamba nti bagenda kubeera nga bakinogera eddagala bagenda kubeera nga baleeta sitooko empya ey'ennyonyi bwe batyo baddaabirize n'ebyo byonna ebibadde bibulamu mu kitongole kino ekya Uganda Airlines. Jjukira gye buvuddeko twakutegeeza nti omukyala bamutuuraki ye yasobola okubeera nga awummuzibwa ne bamusikiza omusajja ow'ekiseera amanyikiddwako nga Gima Weke. Kale nno mu kaseera kano yakolanga executive director ow'ekitongole ekya Uganda Airlines. Bwe mbanga nkugjeeko awo njagala ateera nkutwaleko mu kitongole ekya Uganda Police. Kinajjukirwa nti gye buvuddeko era mu wiiki eno lwabadde lunaku lwaggulu tulina amawulire ge twakulaze agatawoomesa nakabululu nga waliwo abayizi okuvaako mu disitulikiti ey'e Budaka abaafudde mu kabenje ak'emmotoka oluvannyuma lwa loole okugwa ku kabenje. Kale nno Uganda Police evuddeyo neeyongera okubeera nga erabula amasomero akwoteeka n'abatambuza abaana ku loole. Kino nno kyaddiridde obubenje obubiri obwaviiriddeko abaana okukosebwa ennyo mu disitulikiti ey'e Budaka. Dereeva eyabadde atambuza abaana b'essomero eyakwatiddwa oluvannyuma lw'abayizi okuvaako ku ssomero erya Ikik Senior Secondary School era nga mulimu n'omuyizi ow'emyaka 17 eyafudde. Olwo nno abalala ne balumizibwa ne baddusibwa mu malwaliro agaliraanyeewo awo okumpi. Ate ne mu disitulikiti ey'Engola omuyizi owa siniya ey'okuna. Kale nno okuvaako wali ku ssomero erya Mukula Memorial Senior Secondary School yafa oluvannyuma lw'akabenje akaagwawo olw'obuzito obwateekebwa ku katanda aka loole. Kale nno ekyaleetedde loole eyo okulemerera omugoba waayo era bw'etyo ne yeerindiggula ekigwo wansi ku ttaka. Kale nno poliisi egamba nti kino kyalambikibwa bulungi nnyo minisitule y'ebyentambula akwoteeka ne minisitule ey'ebyenjigiriza obutatambuza baana ku loole era nga anaasangibwa nga akola wakubeera nga akwatibwa avunaanibwe mu mbuga z'amateeka. Sigenda kubeera nga nsuukako wano obadde mulabi mulungi nnyo okuvya ddala eri gye natandikidde n'okutuusa mu kaseera kano. Morgan Kristo 56 official CEO Kadalu content creator the world's finest. Obadde ku mukutu gwa DPTV Uganda. Tulabagane mu mboozi endala mubeere bulungi mweraba.